Desire Luzinda avuddeyo n'atukakasa ku by'embaga ye ne gospel artist Levixoni imbikuletedde. Ate nga y'omukulu Bobi Wayini munnange bamutabukidde ku by'ettaka lino eppya eryaguliddwa e National Unity Platform. Ate nga bo abakugu bakirabirawo mbu relationship ya Prima ne Mr. Henry itegenda kuwangala. Enabyo imbikuletedde. Owino maketi essaawa yonna etwalibwa era eri mu lusuubo. Mu ngeri emu Bobi Wayini adduukiridde abekkala moja hago nagasinga kaogoboli ndira ku Asha Media yoge kwali tose tukangenda kubanga tembi kutusako muje baleko jemsesi zake ngalo nokola lero kansubira nti biba tambuli de mali daddy sana gwena ya subscribinga omulimu okola kwa manyinyo onyini dala tewera bila okukona kukadako sobola kufuna notifications muli wente kayo video zizange mpya gwena tanda bamunage gena maso oberenga o subscribing agalero nonga tandi senejaja inchuli Isma Olax munage omwami ono yavayo emabega unategeza nga kapeno weta sawola kuwangala wadde no kumala emyaka ebiri mu relationship naye munange okusinzira nti abagala nabano bechaye era amawulire gasasanya da social media abana batandise okujjayo bo video nga byogera batandise munange abamu okubiyita nabbi bagamba banange yajja inchuli kati atoli nabbi kamubatere kwankoma otweyongereyo namalala ujakola I can sense see realize ebyo bibaddemu toyinza kugamba nze akulidde e Kampala ovudde iri eri Kasagama simanyi mitoma ojje wano ombuulira ebintu by'abawala I can see a person ng'ali used nakugamba oyo omuwala yali asobola okufuna omutunzi wa sipeeya eyo type y'abawala ng'abadde wa bulaaka neyeyerusa ayina type y'abasajja abamwagala Eyo nga tuvuddeyo ekiri ekalamojja munnange oyungula ne kuziga mu wiiki nga bbiri emabega yeziise abantu abawerera ddala 50 mu babiri be bafudde olw'enjala eri eyo empitirivu naye nga bwe mbajjukizako emabega awo munnange abakalamojja beekubira enduulu eri gavumenti ng'ente zaabwe bwe zibbibwa era nga bagamba mbu gavumenti ya Museveni abasajja ba Museveni be bali mu kubanyagululako ente zaabwe era twalaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga agenze ye kalamojja n'abagumya n'abagamba nga bwe bakisuubira isibwe kiri ente zaabwe tezibbibwa ba NRM era bwe batyo n'abawa n'embuzi ez'olulyo ze baba balunda okubanga beewonya enjala munnange kalamojja basinga kubeesingira nnyo ku bisolo kubanga ebirime munnange tebibalayo ky'ovola ba enjala ebintu ebinda mpitirivu nnyo isayidi eyo era abantu bakunkumuka bukunkumuzi naye ng'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu olwabiwulidde bino munnange yastukiddemu bunnambiro olunaku olwaleero n'atwalayo ensawo z'obuwunga eziwererako ddala ddala kw'otadde n'ebijanjalo munnange abantu bano bali eryeryeko okubanga baseevingako abamu baleme kufa njala naye nga ne gavumenti eri mu buyinza enteekateeka eyo ey'okutwalira abantu be kalamojja ekyokulya munnange ebadde egiteesaako era ng'ennaku nga bbiri emabega ekiteeso ekyo ekibadde kyakayisibwa era nga bakonfaminze nga bwe bagenda okubatwalira ekyokulya naye nga ye omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu teyabirinze bwatyo nadduka bunnambiro olunaku olwaleero n'atwalayo ataaseko abamu nga ne gavumenti bwetwalayo ebyayo ate nga agava mu kkooti emengo munnange galaga nti waliwo abantu abatannategeerekeka wa gye bavudde abazze ne balumba kkooti eno ne babbamu empapula ez'omuwendo kw'otadde n'ebyuma bikalimagezi ne babitwala naye nga ekibatwaziza ebintu bino tekinnaba kutegeerekeka kiki naye nga bo ba social media zibatandise dda okubitebya embwa yalabika amu eyabasindise amu kigundu kubanga ayina enkayana n'obwakabaka bwa Buganda ku ttaka lyagamba mbu lyamuwebwa embwa yalabika abbye ebipapula ebyo abuzebuze embeera eriwo byebyo ebiri saidi eyo njakomawomba tuuseeko ebinaaba bizuuliddwa ku nsonga eyo eyo nga tovuddeyo yo owino market munnange emabegakawo baatugambako nti essaawa yonna bagitwala embwa era waliwo abantu abakayanira ettaka kwetudde abalyagala obasekyo abasobozi abawangalira mu katale ako batandike okusasula lizi oro owino ereme okutwalibwa naye olunaku olwaleero President Museveni alagidde minister w'ebyettaka omukyala Judith Nabakova asazeemu mu bwangu ddala ekyapa kya lizi ekyaweebwa kampuni y'abasobozi ba owino eya sentibali ku Dembe Store Space and Lockup Shop owners era nga mu baluwa eno agambye obutale
kale si bifo by'abasuubuzi kubeera omwo nga tebaseetuuka tebavaamu wabula bifo ebiyamba abasuubuzi abato okukulaakulana mu byenfuna olwo ne banoonya ebifo ebirala ew'okukolera. Museveni ayongedde kuno onagamba nti abasuubuzi abaweebwa liizi okukulaakulanya akatale kano balemereddwa era alagidde ekyapa kino kifulumizibwe mu Kampala District Land Board oluvannyuma KCC ekulaakulanye akatale kano mu bwangu ddala ddala. Eyo nga tuvuddeyo ye omubezi wa minister avunaanibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga John Mulimba avuddeyo olunaku olwaleero n'asaba bannayuganda abawangaalira mu ggwanga lya Sri Lanka obuteenyigira mu kwekalakaasa kw'abannansi beeyo. Okwekalakaasa kuno kwaviiriddeko ne pulezidenti w'eggwanga eryo okudduka mu ggwanga naye nga ye Honorable Muwada Nkunyingi avuddeyo n'asaba gavumenti bwatya bwe bagenda okuyambamu bannayuganda abawangaalira mu ggwanga ngalia Sri Lanka basobole okukomawo ku bwabobwe. Tenga ebyembaga ya Desire Luzinda wamu ne gospel artist Levikson munange byandibanga tebiriyo yadde nga bannayuganda munange babadde babitadde mu nnyo omuliro nga babikumyemu nga bagamba embaga gyeri embaga gyeri embaga teriyo nga bangi bagyesunze. Onako olwaleero Desire Luzinda avuddeyo n'atuteekera posti wali ku Facebook era nga alagamba era concert egenda okubeerawo nga 25 November omwaka 2022 era concert eno ya mwana mlenzi Levikson gospel artist chono gwe bagamba mbu agenda okubanga awasa Desire Luzinda. Desire Luzinda ababuziza mulowooza omukolo sigwe guno era mwenna mubeereeyo omubungi mu concert eyo. Ye mwana muwala Anita Fabiola munnange olunaku olwaleero avuddeyo n'agamba nti okusinziira obubenje we busukkiridde mu ggwanga Uganda asaba gavumenti ezzeewo kawunyemu kubanga lulimbu obubenje bwali bukakkanye naye kati buli omu anywa nga bw'ayagala olw'obubenje ne busukka obungi ne butwaliramu n'abo ababa batatamidde wadde nga bannayuganda abasinga obungi bagambye newakubadde kawunyemu banaamuzaawo bamala bya bwerere kubanga owa poliisi akwata kawunyemu omusimba busimbi mutwalo bwatyo n'akwesonywa n'akweka n'ogenda ne woba otamidde. Nange bannayuganda abangi babadde basuubira nti abaana bano ababiri beekyawa dda kubanga Shayira abadde tashapostinga ebifaananyi byabwe kw'otadde ne bu vidiyo munnange Shayira yavaayo emabega n'akigamba mbu relationship eno egenda kubeera little bit private nti era lumu na lumu olwagenda okubanga apostinga ebifaananyi bye ekyaleetera bannayuganda okulowooza nti ababiri bano balabika beekyawa kubanga olumu obadde omulaba Rwanda America luddawa ng'ate talina mwana mulenzi Eric Mani naye ka video kano ke yatadde munnange kakubye bannayuganda surprise y'amaanyi nnyo ddala ddala okulaba nga bakyali babiri era mwena mwena ba A2L and Tears Association group byabakalidde ku matama kubanga abantu bano bakyali babiri and they are not going anywhere. Yeah, buddayo munange olunaku olwejjo Bobi Wine wamu ne bannuupu bonna bammemba bannuupu batwanjulidde project yabwe mpya gye bali mu kuteekateeka era nga bwe bagenda okugulawo ekitebe ky'ennuupu ekipya era ng'ettaka baaligulawo Makerere ikavule bika abantu bangi tebasanyukidde idea eno wadde nga bamu basanyuse naye abasinga obungi kirabika nga tebasanyuse. Omwami ono akomeredde Robert Kyagulanyi Ssentamu mu video eno gye ngenda okubalekerako tusisinkane mu video ejjako. Bye bye mweraba. Omuntu we mutagatta mbeera tasobola kumanya bizibu bikuluma ekiteba kulimba. Omuntu gw'otalina ky'ofaananya tasobola kukulwanirira oba tasobola kukutegeera mbeera gy'olimu ekyo tebakeranga enkya ne bakikulimba. Omuntu asula enjala kyetaagisa omuntu asula enjala okumanya embeera mw'oli era y'alina okulwanirira. Ngena kuwayo ekizampu bbiri. Ngena kuwa ekizampu ya Ssegirinnya Mamadi. Ssegirinnya Mamadi y'omu ku ba MP abaali bakyasinze okuyamba omuntu wa bulijjo okuviira ddala nga tannafuuka MP kubanga naye yali mu mbeera mbi. Yali ayambala essaati bbiri, yali ayambala engatta emu, yali wano nga akanika busimu na yatemako ne ku nnyama ya gundi awo n'afusenako ku mazzi. Embeera ye mwe yatandikira okugaba yali mu mbeera mbi nga bw'afuna ekyokulya ayina abantu baakakasa nti gundi takifunye kubanga baalinga banne baalinga ku levo ye. Ngena kuwa ekizampu ey'okubiri. President Museveni yagenda mu nsiko n'alwana olutalo n'aluwangula olw'ensonga nti naye yali munaku
yali mwavu nga tali amanyiwa wasula tali amanyi makaka Museveni wegali nga ranagina musiku Museveni yali aina jeneti nga abe wabe wa jeneti bebalabirira Museveni era nga Museveni ali sure nti olutalo lwe lunnema ngenda mwekizayira obulamu bwange bwonna nga alina okulwana alabe nga awangula olutalo akyuse ku bulamu naye tosobola kungamba nti omuntu ali mu kulwana struggle ng'akimanyi ne bwegaana ngenda vuga bulletproof ng'akimanyi struggle ne bwegaana ngenda sule wange mu golofa kuweka 20 ng'akimanyi struggle ne bwegaana tiketi zange ziri prepaid and prepared olwedde weziri ne visa weziri wenjagali yawenfulumayo njagali yawenyingira oyo muntu asobola kulwanirira gwe njagala ombuulire bukyanga besigi abeerawo emyaka 20 gyamazeewo kyanjawulo kiki oyinza okunyumya nti besigi yaleeta ekyenjawulo wekiti emisolo gyakendeera bagyeyongera kulinnya efuga bbiri akendeera balyeyongera kulinnya okubasenezo muwa omusolo kwakendeera bakweyongera bwongezi kyekimu ku babaka abaludde mu paalamenti babuuze byeyongedde bweyongezi oba bisebuse kati balinayo makulu ki naye bo babuuze mwete mukyusiza ku mulamu temugaggawadde temuzimbya amaka temukoweza embaga status yammwe terinnye erinnye why nti omuntu gwa mutashiyalinga naye embeera tasobola kukeera nkya n'amanya mbeera muli just eyo bigambo zinaliko mu meeting mukamba bazimu yali atudde bayi Jacqueline Mbabazi ng'atunyumiza ebiziba nayogana bye bayitamu mulyakimu biki biki mwene ofisi yabe gye bakola ekkololo kubanga bye baabimasitalinga biri ku lupapula grand master plan y'abana abasajja bali mu buyinza ndi balina okubalumya enjala babaavuwaze kale buli ajja okwesimbawo ajjayo grand master plan kwasoma n'ayogera embeera zammwe kati lwaliro temuyina kyakulya temuyina emusula temuyina nguudo temuyina malwaliro Bobi Wine alowooza zimba kitebe kamwokya manya simaya bwayisi ekitebe kyazimba gwe ng'omuntu wa bujere kinewe kikuyambira naye abasiru bonna ne bajja kukitegerera bajja vuma okujjako abagezi bokka Bobi Wine kiri ku likoli nti embaga yayingira paalamenti n'avaayo nga taguza ambyulensi paka olwaleero tagulanga ka ambyulensi yadde eka mwokya tayina initiative yonna eriwo ng'eyamba muntu wa bulijjo kati azimba kitebe kubanga kimu benefitinga ye ng'omuntu kiri ku rikodi teriyo muntu yenna ali atutte gavumenti ng'amaze kwesetinga ekizibu ky'ofugabbi si kubeera na kitebe ekitebe ky'okujjako nakyemalira kibeera mu nsiko nkiddamu ekitebe ky'okujjako nakyemalira kibeera mu nsiko bampita Godfather buli wabeera n'ekitebe mu ggwanga nakyemalira mwali oba oli munne oba oli munywanyi oba oli mukwano gwe ate sinakindi kizimbibwa ku ssente ze mubeere bulungi.